eno ye train esinga obuwanvu mu nsi yonna. Mu Juni nga 2011 kampuni eya BHP Iron Ore bwetu yagattagatta n'ezimba train eno eyina ebigaali 682 ng'eno ebeera yeetikka agayinjayinja agayina element eya iron okuva mu Yard Mine paka mu Port Hedland Western Australia ng'eno erina obusobozi obwetikka ttaani 9,972 ng'eno erina yingini 8 eza diesel ezikolebwa kampuni eya General Electric ng'erina obuwanvu bwa mita 752 oba gamba kilometers 7.3 ze miles 4.5 ng'eno yafuna record oluvannyuma lw'okutambula kilometers 273 nga yeetisse iron ore eyali azitowa metric tons 8,200 wabula waliwo n'endala egiddirira esiŋŋanibwe South Africa ng'eno yeeyina obuwanvu bwa meters 732 naye bwetwogera ku zimu ku ntambula ezisinga obunene mu nsi yonna awo NASA Crawlerway giramu. In fact zirina 2 nga zino zaazimbibwa mu mwaka ogw'omu 1965 nga baazisaasaanyizaako miliyoni 14 eza dola. Olwa inflation obudde buno zibalirwamu obukadde 130 obwa dola. Mu za Uganda mbeera ntegeeza obuwumbi 409 nga zino z'olaba zitambula mpolampola ku sipiidi ya miles 2 buli ssaawa nga zaakola okuva mu 1981 paka mu mwaka ogwa 2011 nga zirina obuwanvu bwa meters 4 n'obugazi bwa meters 35 ng'ogasseeko ne mu busimba meters 6 nga buli crawler erina yinginizi ezigiwa horsepowers 8 nga baazizimba okwetikka ebyombo okubijja mu Vehicle Assembly Building VAB okubitwala bye bagenda okubironkingira biryoke bigende mu bwengula nga bw'eba yeetisse ebeera etambula mpola nnyo ku sipiidi ya mayiro 1 buli ssaawa ng'ate yeetaaga okubeerako abantu abasukka mu 30 wano ntegeeza ba engineers technicians ng'ogasseeko wamu ne baddereeva ab'enjawulo okulaba ekyombo kye batambuza nga tekifuna buzibu kubanga singa kyonoonekako akantu katono nnyo bwe kati kisobola okuleetera missoni yonna okugisazaamu ate ng'ebeera ya bbeeyi. Buli crawler waggulu waayo wanene nnyo nga wenkanankana n'ekisaawe ekya rugby. In fact crawler eno esobola okwetikka ennyonyi 20 ez'ekika kya Boeing 777 oba gamba 777 ng'ate zonna zijjudde abantu. Ekitegeeza crawler baazizimba okuba nga zeetikka ebintu nga bino ebizitowa wabula kati zaawummuzibwa nga zigenda kuddamu zikozesebwe mu mission erimu n'okutwala omukazi asooka ku mwezi gye bayita Artemis program. By the way esooka yatandise dda ng'era baasindise satellites ez'ekika kya CubeSat ne zigenda ku mwezi. Vidiyo eyo nja kuba ngikolera teweerabira okusubscribinga. Take farm, follow and like for more.